الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار بسيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رواني شبوز أبوز كتشغامبو إيدي مبارك إيدي مبارك omuntu bwagamba nti idi mubaraka nziramuki ekyokwanukulwba bilahi toufiik nti ekigambo idi mubaraka kigambo kyajja luvanyuma tekiriko kikolo okuva eri mabega ku nabbi salla allahu alahi wasallama wadde basahaba wabula kyajja luvanyuma kuba toyina wonna wejja kkisanga nga kiwandikidwa mubitabo nti kwe kuyoza ayoza abasiraamu kwebeyambisa okuyozaayoza bannaabwe kulwa idi naye abanyi bagamba nti oli bwaba akugambye nti idi mubaraka tekiina mutawaana naye ekyokuddamu nze sikimanyi wabula kyemmanyi okuva ku basahaba bannabbi salla allahu alehi wasallama Gambu, minni kekigambo takabala allahu mini waminkataabala wa llahu mina waminkwaminkan euijja mubigambo byabamanyi nabatugamba udama yairta mitao amon aamba ala ahmad raimah llah mam ahmad yagamba nti la basa an yakula rajul lirajuli yauma lidi takabala allahu minna waminka ekina mutawana umusajja ogamba munne kuna lwa cidi nti takabbala llahu minna wa minka nti allah kirize okuva no nokuva muli wakaala harbun ono harubu agamba nti suila ahmad an kauli nnasi fi l takabbala takabala allahu waminkum nti imamu ahmad yabuuzibwa kukigamba abantu kyebakozesa nti takabala llahu waminkum allahu aza wajalla akkirize no gye muli kaala yadamu n'agamba naagamba nti la ba'sa bihi yarwihi ahlu shami an abi umama radya llahu anhu titekiina mutawaana kinyumizibwa okuva ku abu omaama ono tummanyi sahaba wannabbi salla llah alihi wasallama abantu be shami bakyogera nga bakijja ku umama kira fala tukurahu an yuqala hadha yauma alidi totamwa kigamba ekyo kubanga chogerwa kulunakulwa idi qala la amga nedda wadhakara ibuna aqil fi al alcidi ahaditha ono ibuna aqili anyumia kukuyozayoza okuyozayoza kuno kuitibwa atahaniatu atahani'atu kati agamba nti ahadithi zinyumizibwa nga zogera kukuyozayoza kuno ukuunakurwa idi minha kuzo anna muhammada buna ziyadin qala kuntu maa abi umama albahiri ono agamba nti naline abi umama albahiri waghairihi min ashabi annabiyi sala allahu alaii wasallama fakanu idha rajau min alidi fakanu idha rajacu min alcidi yaqulu baaduhum libaadin takabbala allahu minna wa minka ono anyumya nti abu umama gueyali naye nabamu kubasohaba bannabi sala llahu alhi wasallama abalala nti bagamba nti babanga bakomyewo amakulu nga bava mukusala esora ya idi beyozayozanga nekigambo ntakabbala llahu minna waminkum nti mpanjagira allah akkirize okuva gyetuli amakulu eswala eno gyetusadde ibaada zino zitukoze ku lunaku lunolwalero nammwe akkirize ebyammwe wakaala ahmadu isnadu hadithi abi umama isnaadun jayidun nti olujegere lwa hadisi ya abuumama olujegere lunywevu lulungi amakulu hadisi ntuufu إلى أن الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يهوز و سئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله هل تهنئة في العيد وما يجري على ألسنة الناس عيد مبارك وما أشبهه هل له أصل في الشريعة أم لا وإذا كان له أصل في الشريعة famallathi yukaalu shekeku israamu yabuuzibwa nti okuyozayoza kulunaku lwa idi n'ebigambo ebiyitirra ku nimi zaabantu nga ekigambo iiduka mubarakun nga ekigambo bwe kyazze mukibuuzo bamubuuza nti ebigambo ebyokuyozayoza nyibyo biytirra kunimi zaabantu ku lunaku lwa idi wama ashbahahu neebyo ebibifaananangaekyo hal lahu aslun fi shari'a biyina ekikolo kyonna mu mateeka g'eddiini amakulu mu busirambu waffe amla oba nedda waidha kaana lahu aslun fisharia bwe kiba nga kiyina ekikolo ebigambo ebyo nga birina ekikolo mu ddiini yaffe famalladhi yukaalu tukozesa bigambo ki faajaaba rahimahu llah shyaynklanaamba nti amma atu yauma alidi yaqulu baaduhum li ba'dhin idha laqiyahu bada salaati el idi awulira ekikwatagana nookuyozayozangana kulunaku lwa cidi yaqulu baaduhum li ba'dhin abantu bayina okugamba abantu bagamba bannabwe idha laqiyahu bada salati elidi bwe baba basisinkanye oluvannyuma lwessola ya idi takabbala allahu minna wa minkum awira twanjagira allahu aza wajalla akkiriza okuva gye tuli n'eri mmwe wa nahu thalika neebirala ebifananako bwe bityo fa haatha kad ruwiya ani taifatin min assahaba ebyo nno byanyumizibwa okuva mukibinja mubamu nabbi bannabbi alaihi wasalama annahum kaanu yafalunahu warahasa fihi al aimma basahaba bano ebigambo ebyo babyogeranga warahasa fihi al aimma baimma ba imamu baffe abakugu muddiini ne babanga batukiriza ebigambo ebyo kubanga tubikozesa ka ahmada wa ghairihi nga imamu ahmada naabalala lakin wabula qala ahmadu rahimahullah llah ono imamu ahmada yagamba nti ana la abtade'u ahadan wabula imamu ahmad yagamba nti nze sitandika okuyoza ayoza muntu fainbtada'ani ahadun ajabtuhu wabula oli bwantandika nampa okuyoza ayoza nange muddam wadhalika li anna jawaba tahiyati waagibun lwaki kuba okwanukula okulamusa kyampaka oliwa kulamusa okumuddamu kyampaka noolwekyo nannamusizza mpadde ekiramusa anjozaayozeza nange ndina okumuddamu wa ammal ibitidaa'u bittahni ati falaisa sunna maamuran biha wabula okutandika okuyozaayoza omuntu si sunna etulagirwa wala huwa aidan ma nuhiya anhu ate era si yesunna etugaanibwa amakulu si kintu ekiri awo ntikitulagirwa ate era i kiu kir awo ntikitugaanibwa faman faalahu falahu kudwatun oyo aba akikoze ayina ekyokulabirako waman tarakahu falahu kudwatun era noyo aba akirese naye era ayina ekyokulabirako wallahu alam allah yasinga okumanya bwatyo bwe yawunzika sheeklislamu mumajuma wafataawa imaamu alhafidz ibn hajar al asqalani rahimahu llah naye era yakyogerako nagamba nti warwiina fi elmahamidiyati beisnaadin hasanin an jubairi buni nofairin rahimahu llah kyawandiikibwa nga kijibwa ku jubairi buni nofairi rahimahullah n'olujegere lwabyo ebigambo bino nga lulungi ngaagamba nti kana ashabu rasuli llahi salla llahu alihi wasallama itha ltakau yauma alidi yaqulu baaduhum li baadin nti basahaba bannabbi sal lahu al wasallama bwe babanga basisinkanye ku lunaku lwa cidi ngaabamu bannabwe nti takabbala llahu minna wa minka takabala llahu minna allah subhana wataala akkirize okubaje tuli mwe ebyo yabyogera mufatihu baal nolwekyo ekimanyiddwa okuva kubasahaba bannabbi sallllahali wasalama naaba ababadera mubigere kwekugamba ntakabala llahu minna waminkm obawaminka ekyo ekimanyiddwaokuvakbasahaba naye abamanyi batugamba nti ebigambo bino ebirala nga bwowulidde shekheisraam bwagambye nti ebigambo bino ebirala ebyogerebwa nga birimu amakulu agalaga okuyoza ayoza okutuuka ku lunaku luno olw'ekitiibwa olunaku lwa yiidi n'okuyozaayoza omuntu okuba nti allahu aza wajalla amusobozeseza n'aba ng'alimu abo abasiibye omwezi gwa ramadaani tekirina mutawaana wabula ajjukira nti imamu ahmad aye agamba nti nze sitandika wabula omuntu bw'aba ŋŋambye muddamu ekigambo kino nga bwe mbagambye nti iidu mubaraka tekiva eri mabega kyatandikirawo wakati katy awo kyatandikira awo wakati kati naye nga kubasahaba ekyabavaako kyekino naye nga bamanyi bafe batambana bigambo ebirala ebiina muawna bwebibanga birimu makulu ago agakwatagana nensonga eno getbatulk lkyo muganda wange eambo eyyo wadde oli abigambe muugandaagaldiungala bauaklunakulno musabakkirize ibaada zaffe zetukoze ekyo tekiina mutawaana wllahu alam wabula kati bino ebintu ebyatandika subhaana allah omanyi abasiraamu tukoppa nnyo tukoppa nnyo ebintu byabakafiiri kati obuntu bwatandika allah yasinga okumanya obuntu bwatandika dda yidi ngaekyawuzaayo wiiki nnamba obuntu bwatandika dda ku whatsappu okwo oryakakusindikira mbuputi yendyona emuhiya bumasamasa buzannya nga bukuyozaayoza iidi oyozaayoza otya omuntu iidi nga te nabanakutuuka olabye bano basahaba bannabbi salla llah alihi wasallama bada solati el idi oira baada solati el idi sheeke bwagambye nti basawaba bano ebigambo bino babyogeranga luvannyuma lwa swala ya idi amakulu baafulumanga ne bagenda ku musalla ne basaala idi then bamalanga okusaala bakomawo bwe baasisinkananga nga buli omu ayozaayoza munn mu ngeri eyo nga gye tulabye naye bino ebintu ebyokukoppa noweereza ono nweerezoli weereza oli idi ekyabuzaayo wiiki ennamba bw'ate atuukey bbla beewaza okuba nupa ebintu byabakafiiri tunywerere ku byaffe byebisinga obulungi byebiriko endagiriro kyova olaba nti buli kimu tuddayo ne tutunula emabegokuva ku nnabbi salla llahalihi wasallama ne basahaba be bakolanga batya betuyigako eddiini ennaku zina zayidi zatandikira kwani zatandikira ku nnabi sallalaaliwasalama hadisi aanas bunu malik tugmanyi bulungi naumiat nabbi saayagenda okujja emadina abantu baayina ennaku bbiri نبراسك كل دم هل يشي أنس بن مالك دجالوجي رضي الله عنه جاءت أمامي قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما بعين النكبة غرب زنكي مزني فقال ما هذان اليومان nabi nnabi sasalma n'babuuza nakukezo ebbiri kalu kunna nalgabu fihima fi ljahiliya fetwazizikolerangamu emizanyo mubiseera biri ebyo butamanyanga obusilaamu tebun nabakujja faala rasulu llhi sal llah alaihi wasalama nabbi saisalma nabagamba nti inna allaha kad abdalakum bihima khailan minhuma yauma al adha wa yauma alfitri allahu aza wajalla yabakyusizaamu ennaku ezisinga obulungi ku ezo mmwe zimuzanyiramu emizannyo naku ki al adha waal fitiri olunaku olwa idi aladha nolunaku lwa idi al fitiri nga idi eno gye tugenda okutuukako tusaba allahu aza wajalla tuwangaaze tutuukeyo nolwekyo ezo zennaku ebbiri zitujaguza kati basahaaba betuyigako eddiini ennaku ezo zaaliwo basisinkananga

ou yenna eyoefaananyiriza ekibiina kyabantu abeera wamukyo abeera wamukyo okuyoza ayoza kuno kubeerawo ku lunaku lwa idi so seno one week before baraka llahu fikum wa jazaakum llahu khairan wallahu alam saba allahu aza wajalla atutaasa embeera ezifaananabe zityo wasalla allahu wasallamu ala nabiyina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته